Wa nzira mukwaniriza ku Kingdom TV ey'Obwakabaka. Nze Ssenyonga Baker Mulinde okutuusaako amalindirire akawungeezi k'olwa leero. Abayizi ku ssettendekero w'e Makerere basanyukidde enkola empya ey'okusasulamu ebisale eyaleeteddwa ku ssettendekero. Bano bagamba nti wadde ebitundu 6 ku buli 10 ebirina okusasulibwa byagiddwawo, naye ate 200 ezabasabiddwa nazo bazaagala mangu nnyo. Omusasi waffe abadde e Makerere mu lukiiko lw'abayizi. Olunaku lw'eggulo akakiiko akaateekebwawo ssaabaminisita w'eggwanga Ruhakana Rugunda okutereeza ebizibu bya ssettendekero w'e Makerere ebiviirako n'abayizi okwekalakaasa entakera kaafulumiza bye kazudde okuva mu kunoonyereza kwe kakoze. Okusinziira akakiiko kano, abayizi balina okulekeraawo okusasula ebitundu 6 ku buli 10 nga bwe zaali ziteekeddwawo ssettendekero ono, nga kati balina okusooka okusasula 200 mu wiiki 2 ng'olusoma lwakatandika okusobola okukakasa ebifo byabwe. Aligamba nti omuntu yali badde asasula ssente ezo olunaku olusooka kubanga etteeka bwe ligamba. Era ye window, tuziyise window esooka, nti abayizi balina okusasula ssente zonna obutasukka wiiki ya 6. Kyokka enkya ya leero ku ssettendekero wa Makerere, abayizi beevumbye akafubo ne bawakanya ensimbi zino nga bagamba nti nnyingi ng'ate zaakusasulibwa mu budde butono obubaweereddwa. Wiiki 2 ezo za commitment fee ntono nnyo, ate ne banaakiwa commitment fee abaana bagenda kirabanga kusoomoozebwa. Commitment fee najja wano nga sikimanyi nti wenjagala kusomera. Akawaayiro akagamba nti omwana alina okuba nga registerinze mu wiiki 2 nga semester etuuse, kasooke kabenga akakwatibwamukko, kuba abasinga baba balwadde, abasinga bamu bazadde baba oluusi yazadde ng'omwana alina okubeera parental care ya mwezi nga mulamba. So tubadde tusaba akawaayiro ako kakole ki, kagibwemu. Oluvannyuma kitegeerekese nti abayizi bamaze ne bakkaanya ku ky'okusasula ensimbi zino. Commitment fee mubaddemu abagiwagira, mubaddemu abatagiwagira, era tukkaanya nti kale weewaawo twandibadde tuyina ke tulina okuwaayo, kuba tukimanyi nti university yeetaaga ensimbi okusobola okutuwa quality education ne services ennungamu. Era tukkiriziganyiza nti twandisasuddeyo certain amount of money. Naffe engeri gye twagala nti tebatunyigiriza, ate naffe university tuginyigirize nnyo. Webegambye nti musasuleyo kale 10,000 mu wiiki 2 ezisooka, then endala mujja kubanga mulaba by semester wegwerawo. Naffe tukitwale nti zezensimbi ze bagenda okukozesa, nga kukozesa buno obuntu obutonotono naffe bwe tukozesa era ku university. Kumpi buli lusoma abayizi ku ssettendekero wa Makerere bazze beekalakaasa olw'ebisale bo bye bagamba nti bingi ng'ate bisasulibwa mu budde butono. Kwa Kingdom TV, Basilika Sara Amalindirire. This is Kingdom TV.